Je buvuddeko twakulaga emboozi y'abatuuze mu Town Council y'e Malaba mu disitulikiti y'e Toro abaali beemulugunya ku kasasiro ayitiridde abatwala tawuni y'e Malaba batutegeeza nti tebalina nsimbi zimala kukola ku kizibu kino. I rely on the local revenue. Now, the local revenue base of Malaba has tremendously gone down. So if we had something like Uganda Sanitation Fund, purposely also sent to Malaba Town Council, it would really help. Olwaleero abakulembeze okuva mu bitundu eby'enjawulo basisinkanye mu Kampala okusalira amagezi ebizibu ebibasoomooza. Eky'ensimbi entono bano ze bafuna na wano kibadde ku mwanjo nnyo. Ssente ezikuŋŋaanyizibwa mu gavumenti ez'ebitundu nazo zaakendeera. Waalingawo omusolo gw'omutwe gwavaawo. Kati babadde bakuŋŋaanya ssente okuva mu taxes, bus park na ki nakyo tetunaba kukitereeza bulungi. Gavumenti z'ebitundu zifuna ebitundu 11 ku mbalirira y'eggwanga ze bagamba nti zimala kyokka nga n'emirimu gya gavumenti ey'owakati egisinga kikolebwa mu bitundu bino. Nga okuzimba amasomero, okuzimba amalwaliro, okutambuza ebintu ebirala nga ssente z'abavubuka, abakyala. Tugamba singa ezo ssente zaagenda mu gavumenti ez'ebitundu zaalibadde zongera obungi bwa ssente obuliyo. Kati Namuyango agamba nti wasaanye okubawo ennongoosereza mu mateeka agafuga gavumenti z'ebitundu kizisobozese okwongera ku nsimbi ze bafuna. Okulaba werikoze obulungi tusigaze ebyo ebitundu ebikoze obulungi mu tteeka eryo. Ebitakoze bulungi tubitereeze oba tubiddaabirize tulabe nti tutambula bulungi. Wabula ono ayongerako nti nabo tebatudde nga baliko enteekateeka ze balina ez'okwongera ku nnyingiza ya gavumenti zino. Nuulidde kwe kulaba nti tuteekawo okuŋŋaanya omusolo guno nga tukozesa ebyuma bikalimagezi. Kino tukikozeeko mu bitundu ebimu nga Kira, Nansana, Entebbe, Jinja. Tugenze okulaba nga ssente zeeyongeramu. Joyce Nakato, NTV, Akawungeezi.